KadaamaTV waliwo omuwala gwe tufunye wano bamuyita Mariam. Mariam ono ali mu ggwanga lya Oman ng'alina obuzibu ky'ekifaananyi ekyo kyemulaba. Omuntu yenna amanyi omuwala ono like ebintu ebimukwatako okusinga awo gy'abeera bazadde be bamu ava ku kyalo kye kimu bamwajja ne kampani y'emu gezaako okulaba ng'otukontakitinga. Alina obuzibu bwamutuuseeko nga tujja kubeera nga tweyongera okuba bannyonnyola naye katusooke tuwulirize ku voice notes zino tusooke tuwulire ne bakwano be ababadde boogera naye Mariam kiki ekigenda mu maaso. Tannava mu bulamu bw'ensi eno naye ng'ali mu buzibu nga twetaagisa okumanya famire ye oba omuntu yenna amumanyiiko. Kasooke tuwulirize omukyalo ono yasinga okumukwatibwako oba abadde amufolowinga ennyo.
efayini ekituufu naye nga tubadde twagala tuteeseze wamu at least n'omuwala kyagamba Mulwadde bafuneko ku ddoboozi ebiva eno oba mu bantu omuntu yenna ng'ayogera ne boosi we omusajja basobole okuba nga bateekateeka okuba nti prosesi zino zigenda okuddako bagambye nti after 2 weeks basobola okuba nga basanga Uganda omwana oyo osanga n'afuna chansi osobola okuba omuntu abalagana namalisi embeera yemutuukeko ng'aliwaabwe oba eyimitire ng'ali ewaabwe kyembadde nsaba bannange naye ng'omuwala wakati wano waali kyangu nnyo okumuvuga omutwalo omutwala Dubai aboosi be bamaze okubafuna okugirako nabo babino obuyambi obwo bunabafuwadimira ku ddoboozi ly'omuwala ku ebigambo bye ekifaananyi kye ekifaananyi ekyo twabadde nga tannaba kutwala naye kati tasaana kukifaananyi naye tujja kufuna kyansi asobola okutuukayo munnaffe Koseti asobole okumukubako ku kifaananyi tusobole okuba nga tukategeera kyali entuufu ane nga asaba tukwasize wamu Mr. KadaamaTV omwana bamuzaala Masaka enamba ya mama we agituwadde neya sisita we neya boosi we kyakola banaye tugambe tukwasize wamu eyayita mu mbeera eno ako mu mbeera eyo bamu kuzibu obugambi nawe osobola okufaayo nga nti akono lwakiriko ati kubanga ye ekituufu ekimu nga takinabiragadda naye kiri ku mutima kitudde ku mutima wano awulira ku kimuli ku mutima yagamba oyagala kulya oyagala naye yagamba awulira lamu bugenda era agamba yagenda kufa ebigambo ebimugamba ane biganzisa nnyo tulaba tukwasiza wano kubanga tuyamba muganda waffe tulaba amabaana era alyefumuka asigana Yoyo omuwala Mariam ali mu buzibu twetaaga okubeera nga omuntu yenna amumanyi abajja naye obeere nga otusobola otuwa information eyo WhatsApp yaffe tulaba kyetusobola okukola ne registration tugenda kubeera nga tumuyamba okubeera nga turegistaringa ayinza okuba akatanabeera kutandika atali mu mbeera eyo okubeera nga registaringa tugenda kusooka tukole ku registaringa kwe tumanye nti nno okuregistaringa kuwedde ngenda kuplayingira eddoboozi lya Mariam ng'awulira obulamu bugenda nga alinga akola ekiraamo kye wuliriza bulungi Mariam kye byalamidde munne Rosette amuyamba era twebaza omuwala gwe bayita Rosette akoze ekyamaanyi ennyo okubeera ng'alabirira munnayuganda munne ng'ali mu buzibu mugezeeko okufuna emikwano egibagasa ate bw'osanga munno nga kasasiro eyo gye musuula mugezeeko okubeera nga mwemanya mugezeeko okubeera nga mwewa contacts mugezeeko okubeera nga mwewana ku magezi ne KadaamaTV bwe mujjako mugezeeko okulaba nga mugezaako okufunawo ekyamagezi ky'otwala ngenda kubeera nga playingira voice note ya Mariam ng'alinga alaama sisita wano naabo oyogedde naye kuba loozi endabaze ngenda kufa ekyamazima omugamba lirabira ng'okumpeerayo ekimu eky'ekkumi ekyange n'eky'abaana bange eyo ennamba gye nnakuwadde ojja kumugamba naye loozi mpulira nga nze neewulira nfa ngenda kufa ky'ekyamazima naye bambi toweerabira nkusabye omugamba teyeerabira ng'okumpeerayo ekimu eky'ekkumi eri nze eri abaana bange
byebyo ebigambo bya Mariam byabadde agamba Rose oba Rosette munnayuganda amufaako. Tugenda kuwulira ne ku ddoboozi lya Rosette nga tugamba ebigambo ebitonotono awo. Yadde alina gy'akola eyo mukyala amazeeyo omwaka gumu n'emyezi kati naafuna omulwadde kakati n'abeera nga takola ng'abeera awo nga takola bo wano obamanyi oba tokola ekintu nga kimusinge ku mutima naye n'alemererwa kakati oba ne bamuwa ofiisi talina ofiisi omuntu ndoza yamupiikinga bupiikinze ku kisaawe n'akola ki talina ofiisi wabula ekiriwo balemereddwa omusondera ssente okumuzzaayo. Enamba gye nkusindikidde ye yalinganga ejenti. Enamba gye nkusindikidde ye yalinganga ejenti we yatandikira okulwala. Yakontaktingangako nga mbuuza oyagala tukole ki kimanyi oba ogimanyi naye nga nayo tugyetaaga okuba nayo naye bamuteeke ku nninga omusajja oyo nanyini ennamba ekyo.